saagala kunenya obusibwa gye buvuddeko mukama wange bene yali taliimu. Abaana b'Abaganda nga bwe mwatukuza ye mmwe mwatuyigiriza akajanja ku kabaka waffe, ffe tuli bakajanja, ffe tusudya kabaka waffe. Kyogolaba tumutimba mu bifaananyi, kyogolaba nze enjo tujja nasooka okwesala ku mukono ya kabaka, ffe beetutu bwe twakuzibwa. So kabaka bw'aba taliimu sisobola kunenya abaana ba Buganda bagamba Ssaabasajja aliwa, sisobola banenya. Wabula nja bagamba ne bwe mba mbanja kabaka wammwe mumubanje mu kitiibwa temuvoola. Ne mukama wange gye buvuddeko owekitiibwa Ssewavu ananjulira nti abakungu ate abaffe bennyini babayo ne batuuma abaana ba Buganda babanja kabaka wammwe nti balabe ba Buganda. Naye mukama wange nzikiriza nkuloopere kyolunaku lwaleero waliyo omwami nga yawe omulimu gw'obwa minisita ng'ensonga emwesiza omulimu ogwo kukola Ssaabasajja kabaka ng'ajja n'abasirikale n'ayimirira awo ye Mayanja, simanyi obayiriranga bi oba mutima. Nze sijja kugamba nti si Muganda, no, ekyo mukyejjeemu. Abeera Muganda munnammwe yennyini lwakuba omululu n'enkwe n'obuteebwa kitiibwa biba bimususeeko. Naye abamunaffe tulekerawo ogamba nti akati ono atuliddemu olukwe si Muganda, aba Muganda munnammwe. Ne mukama wange sinaba kuwulira bakungu bavaayo criticizing, sinawulira bakungu bavaayo ennyamade wa Buganda. So ebyo gyembeera gyotutambuliramu. Naye munaye bwobanga ositudde ku ddoboozi ly'osebo n'abalala abalinga ggwe